Hello professions, abasawo nga bangi, abasomesa nga bangi, bannamateeka nga bangi, ba engineer nga bangi, ba theologians nga bangi, university buli mwaka zitikira, Makerere tikira 10 na 10, Kyambogo, UC, ne universities endala. Kiki ky'olowoozezza ky'ogenda okukola, ekigenda okufula ow'enjawulo mu balala, kubanga abantu baagala ekintu eky'enjawulo, olowooza ogenda kukola ng'abalala bakola obeera ow'enjawulo. Lowoozaayo ekintu kimu ky'ogenda okukola kikufuula ow'enjawulo mu balala, obeere ne value.